naye nga omusolo gwe gugabina kusinza ku population na musolo gusinga kuva mu kitundu ki. Lwaki ssente za Buganda zigenda zizimbe kala moja nga bannayuganda embeera bali mu mbi Abaganda? Lwaki ezange zezaali badde ziva wano zigende zizimbe kumi? Mutunuulire musolo nga bwe guli oguva mu kumi obalango ogulimu mba musinzira okuzza percentage n'eyimiza ekigambo gavumenti etolebweko essente zidde kumi okusinza ku musolo gwabwe. Kyetaaga kumukulembeza agenda okuddako n'ono muto wange Bobi Wine kyentera omugamba ebbanga lyonna teyalisanye kunoonya kalulu, yalisizza manifesto ye ng'agitambuliza mu bintu ebyo. Nabulaga nti z'okuwangula kwange enkola eno ojja kuba emaze oteekebwako omukono, ngutaddekera n'ow'omulamuzi ngutaddeko omukono nti sisitimu bwe tuwangula eno yeekola. Nokkere nky'okugamba nti mulina obuyinza bungi n'emmundu mulina nnyingi, mbalire mu nnya lya Katonda nti mukyali bato buto. Muddemu mwetunulemu nga mwe abakulembera olwaleero Abannalwanda, mutunuulire nti mbeera kyetulekanga ne Museveni bw'oba ogenze tusiga tukyali balamu nga tukyasobola okusaavinga. Abalungi mwebale nnyo. Kwe tuli ku mpeo awamu ne Honorable JAKANA Sulaiman Nadduli, omwana w'olutabaalo. That's right. Febani abakyali abalamu. COVID-19 Bannayuganda bagoyagoyeza nnyo era twebaza omukama nti ffe tukyali balamu era twewaayo okusigala nga tuwereze ensi yaffe Uganda, tutambula wano ne wali nga tunoonya amawulire biki ebiri mu nsi yaffe Uganda, nga tetuzze kuleeta nti bisasamaza bantu naye okubawa essuubi. Honorable about document, you know, it is unfortunate siri mu Uganda wokka Minister of Health they never bothered abantu to sensitize them okubalaga nti no amidst COVID-19 there is still hope, future chaliwo. Naye bo balaga otambula bw'oti kibogo bw'okola bw'oti mujja kulatula, bwe mukolwe muti bajja kubasiba. Kakati kyatwewunyiza batadde n'ekikwekoto kino ekyamamotoka wano mu kibuga, omusika agisanga ogipaakinzaawo ng'alinnya bulinnya jako number plate twala, niweebuuza ani ayina obuyinza obweye emmotoka? Niweebuuza omusirikali abamu ku abo tebamanyi na price za mmotoka nga bayimya ne bagukula emmotoka. Amanyo musoro ntino musoro gwafuna omusaala gwe guva ku motoka eyo, amafuta musoro bagujjako, spare musoro bagujjako, we parking ze matrix ne jako musoro, na wajivuga permiti bajja ku musoro. So they don't respect ebiduka byabantu. Olwembere yo mugwanga bogiraba etutwalawa program efe ono ku lwaleero egenda kwa robot double style, tugenda kuwa no ne wano ne wano n'olw'ensonga eyo awo tugenda okutambulira unako olwa leero osibyotya ate oliotya niwe wali kunyuma abani akwambaza kwasinkagana nate omulundi ogw'okubiri oba ogusukka kugumu mu nsonga ezitali zimu. Nabwo kityo nti njja kubategeeza ebbanga lyonna n'okusooka okubeebaza okuba bawuliza abalungi n'okuwaayo obudde bwammwe, ne mugezaako okuwaayo embeera etali emu. Nivuga nti owaye katugezeko tunulya kitabani ky'olutabaalo ekyo kivaamu bigambo ki. Mbeebaza olw'ekyo n'okuwaayo obudde obwo. Nabwe kityo njja sigala nze JAKANA Sulaiman Nadduli mutabani w'olutabaalo ebbanga lyonna nabategeeza nti ndi wa kibiina kya NRM obutakibeerabiza, newankubadde nti mu kibiina ekyo ensobi kirimu ate abatudde tebaagala kukikoonako yadde okubaako we tulabulira ensobi ezo, baagala tutambulire muli nga bw'olaba endiga bwe zitambulira mukulo gw'ente. Kale endiga si kyangu kyakuba nti eraza amaanyi awali ente, naye tekitegeeza nti endiga eyo temanyi gy'eraga. Kale mu nkola eyo nja kubeebaza ebbanga lyonna n'okubaddemu okubategeeza nti sirigulwa ate era sigenda kubeera mu luse lwabo balowoozebwa kuba sigadde abangi badde bawa bukomenti bwabwe. Kye mutabani wa Nadduli mugaati gwe gumutawaanya, mugaati kika ki ogwo gwe siryangako? Paulo yawandika ebigambo bino mu Bayibuli n'agamba nti byonna mbibadde, kale yenna alemereddwa njagala nfaanane. Mbaddeko omwavu ne mbaako owa wakati ate ne mbaako omugagafuge, kale buli mbeera yonna gy'ojjiddemu gwali eyo mwana wa Isirayiri enkutegeera bulungi. Nange mbategeeza bannafulashiriti kyano ne bannayuganda bannange nti byonna mbibadde, kubanga kiro ennyama gye ndya n'asembayo obugagga gye yasiga nti ye analya kiro bibiri, nze nalidde kiro emu. Awo sinaawo mbeera yonna entawaanya kubanga ebbanga lyonna nasaba Katonda waka butaggwaawo mmere, kubanga kye kikulu endwadde zitukingiriza n'ebisigalidde.
Nja kubagaza kuba bawuliza abalungi ebbanga lyonna n'okubategeeza nti ebbanga lyonna ndiba na muntu n'entegeera ye ate era n'eggwanga lyange ku lw'obuntu. Kale bibiri byenja tutambula nga principles wabula so si ebyo ebyabalowooleza mu bugenzigenzi nti oyo baamugula ebigambo byogera ateeka okuba nga Museveni ye yamusindika. Ii nga mulowooza ng'abaana abato. Bayibuli yabuuza ebigambo bino naye nga kyakwewuunyisa. Eka nti omwana w'omuntu waakwewuunyisa nnyo. Ateebereza obudde mu mbeera yaabwe ate n'abutuukiriza. Eka nti akawuka kano w'owulidde bwe kajiiza bwe kamekese enkya kaakwaka era ne kaaka. Ne bukeera enkya n'agamba nti kinyika gobe eno k'olabye si nkuba eyo naye ate tugirinda enkya era n'etonnya enkeera. N'akutegeeza ebigambo bye bimu nti k'owulidde ako ng'ebbugumu lizze nti yaakutonnya ate n'etonnya. N'agamba n'ekinneewunsa balimala ku ki okutegeera okudda kw'omwana w'omuntu. Ebyo tubitegeera ebisigalidde nga bidda gye tuli. Wabula ate bwe twogera ku kyamagezi temwagala mu kikkiriza naye tuga nti bamuteekako koodi bwe yateeka okuba w'oli. Byakyana kitonnya ebyo. Museveni mwagaza ki? Sina nakimwegombamu yadde n'eki ku lw'obubuze bwabwe. Naye tuli mu kibiina ki? Ekibiina si kikye. Apaana ekyo mwakikwata mu nsobi. Kibiina kyane. Naye gwe okakasa nti si kikye singa kyali kikye. Kyalibadde tuteekawo okwesimba. Naye kyalwanyisa ennyo solo kandideekya. Solo kandideekya ya buli kadde. Era nabagamba nti nze sijja kubalimba. Ebyo byakyana kitya bya solo kandideekya. Era nabagamba nti muzeeyi taata nkubuulira. Awo eggwanga mulisibidde mu buzibe bw'amaaso. Solo kandideekya ya kika ki mu ppate. Etali kavuganya. Ate bwe baba ng'abanaaleeta n'avuganya bo ne bateekawo owaabwe. Yono byakisirusiru ebitali mu nsonga yonna egonjola. So naku njagadde nkabayisize bategeeza ebigambo ebyo nti mugezeeko tunula ku bikolwa ebyo Bayibuli byegamba nti tubapimira ku bikolwa byabwe ne twawula ebyobutuukirivu n'ebitali bya butuukirivu. Jakana Nadduli sina wonna elementi yonna wenneegombera kuba ate nga neli amulukwe ate ntya okukuba kweri amulukwe butabako na mugongo nze siri kigenzigenzi. Kale bonna yagala okwogera byonna byanaabayogedde si yanaaba asose kuba ne Kristo baamuwaayiriza. Ndi bamukonjera bingi naye yawangula enswala ezo naye mbategeeza nti entalo tulizi wangu. Nja kubasaba okubawuliza abalungi ebbanga lyonna Katonda bampeera omukisa. Weewa tuyanza tuyanzeege era weebale nnyo ekaheri tukotuwadde. Nga bwe tugamba programu enaku olwaleero tugenda gikuba mu rabodobo style. Rabodobo style nti wano ne wano kasavu kanyama. Unless otherwise. Kakati ekiriwo omugalo guno president abuza inaku ntono nnyo obajje ayogere eri ensi simanyi naye guli omugalo ogwasooka buli week ngajja nga ayogera naye kuno yakwogera mulundi ogwo. Kakati tusubira genda kuddamu kwogera nga omugalo few days to 42 days end. What's your prediction? Are we likely to be locked down again? Or are you going to be unlocked? To a tie? Echikujja kongwe yagadde mfana batikolanga enkola y'okutebereza obudde. Naye nze ngajja kana Samuel Nadduli atalina buyinza kutegeeza nti mutuukako n'embulira n'ebiri eri. Mba nkulimbye. Wabula nsinzira ku ebyo ebijja bitambula n'ebyo by'otunuulira. N'eriiso lyo n'olaba nti ddala. Kubanga bw'otunuulira His Excellency the President Munnarwanda 911 naye enfuga gy'atufuzeemu ya kiraalo ng'omulaalo bw'omulaba mu kiraalo ng'alunda enteeze. Museveni takulembedde bannayuganda era tatufuze mu nfuga egwanidde. Wabula nga bw'olaba omulaalo bw'aba for ever since teri nteewa kkubo mulaalo gye banaalaga mulaalo y'alaga wano wano zikube ziveeyo eri bwe batyo. N'eggwanga bw'abadde alisitwa talitaddeemu kuteekebwateekebwa. Ky'ono tunulako n'ogamba nti okusinza ku sisitimu eno bwe twatambula bwetye n'etugasa gavumenti ejja kuleeta mu kkubo lino oba tunaakwata kkubo liri. Wabula bw'asuuka mu kikunta n'akikuba ettale bwe pyo ekimuva ku mugongo ebyaba aloosoba byaba alabye byagenda okuteeka mu nkola. Eyekyana ekito mukulu. Kaakati bw'otunulira COVID system bwe tuzze tutambula ne embeera mwe tuzze tuyita tekuwa kkubo ddambulukufu gwaliyo kumanya tuzzaako ki entegera yeegamba ki
kubanga ngera nomulalo bwentebo zebuza tero tunaliyawa neba na Uganda bwe batebafanagana kale yajuliriza buwangwa bwe bwe bufanagana bobuza JAKANA NADDULI sinza kusukka kwekyo kunyonyola ekyo kubanga bintu ibadde byagadde bengali lero mulabira wano enkero mulabira mu ango ndala tategerekeka wabula butategereka bwe si kitegeeza kyeki nti si mulambulu kufu era n'enkola ye si ya kintu kiramu egwana mu bantu bakulembera kyobula ntategerekeka so sigamba nti ali awo leero wa guliini encya wa papo anti nga unolaba kalamu kakamiliyoni wabula yekennyini ye yeebuzaabuza entegeera ye nattira ne bannaabo bana bagenda okujogobera ekintu ekyo kubanga kikkizo bakigaane ntegeezezza bannamawanga abo ebbanga lyonna ne mbagamba nti empisa yeekusiba awantu bwe mwagano tutegeera Buganda n'essaala yaliyo nga mukyetunudde mukulaba nti mwe bali sipiriya ne mutunuulya amawanga agasikidde musese 13 nti tegalina kye gali ne mutukana otuteekawo entegeera egamba nti the Tutsi dynasty ono bw'alivaako ono yalidda kunendabira ddala obuto bw'ebirowoozo obusembayo kale kyovula nti twetunulamu bwe tunoolaba nti okubunabuna kwa lubeerera kubadde nga kwa bbanga lyonna emyaka 3-5 weekuli naye ggwe w'ozibukidde amaaso w'otandikira okwegatta ku mugendo kati why va ku bana abajega bava badde ne batandika okunyuma nti oyo bawogganira mugaati gwe guliwo ogwo migaati nga tugiridde kikaaki ogwo mugumbuulire kitaye bamala kumujjako muli babisi bubisi ebyofuze mbitegeera okay kubanga ebiga bino bateerawo bibagwanidde Bible bweyageyogera ku kintu ky'okuwokya obusiru yagamba nti ekirungi ekyo nga kibibibi yagamba nti ekyo kya busiru kya bugwagwa ekyo mukyewazisiddwa ggwe omwana w'omuntu temugezaako kitunulamu toolye nga kino tokole nga kino tokole nga kiri ebyo binabassaako okuba nti mutte kkubo lya sitaani ate ali ku kkubo lya sitaani y'aba omusirusiru awedde emirimu ate yawula Katonda kakati nze bigabye mbateerawo bw'oba mugwagwavu nja kugamba nti ekyo kya bugwagwavu weewala okuba omugwagwavu mba sikuvumye buvumi mbyogere ntya tyabaffe munaye weewumbeko kale ensonga gy'ogenzeeko eyo nsobi mu ki tuginnyonnyole mu bwangufu bwayo na wano ku kikwatagana ku COVID-19 yasooka ne epidemic neefuuka pandemic wuuyo kati ebali biki naye yaawa neetiika mu lwa nsonga nti strategy eriwo mu byonna ebikolwa ate yaffe eraga ng'eri politiko teraga bulwadde bwennyini butuluma ate eragiramu bintu birala so kale mu mbeera eyo essente bazirese baziboye essente zikyaganya okutuuka ezinalabira abantu ate twabadde tugenda okugaba emmere yagisebwete gwanga lya kika kiritali mu sisitimu nkola yakugobererwa kyemanyagala okubuuza olowooza mu ggwanga tetulina structures esobola okutuyambako structures zijja lwa byabufuzi tugenda mu kalulu abe NRM balina ya structures zaabwe omwenda yes ebyo structures byabufuzi ku kalulu bwe kagwa nga structures zifa nkugambye tubanga mulalo bwalunde ente Museveni bwatufuze tokyera bire ekyo either close the paddocks or open ebyo bad dog okay but ngomuntu botunulira ensi ya fenu Uganda what would be the best option should the government let us be free oba tusigaleyo in the docket we have been locked to a system we singere cha yogirwa akulwa kubanti sinakula episode yaba badde banje nnyo okumanja okugera ku kigambo federal system kijenjogerako ebbanga lyonna balabi kuye Nigeria balabi kuye Ghana balabi kuyawa nepapuuze gwe yegambe eti anga federal system tukitegeera naye bw'oba obuuza system kyegwanidde mu ggwanga Uganda teriyo system esukka kigambo unity in diversity buli ggwanga we liri mu ggwanga Uganda eryawamu buli buwangwa we buli busobola okwetunulamu nga bwefuga bwokka naye nga gavumenti yasigaza ebintu byayo ebitaano byetunuuliramu mu kuweereza kwayo mu mawanga gano agasigadde buzisitese 13 kyalibadde kizibu nnyo essente z'eggwanga okuweerezebwa mengo nga kyetugamba nti state ejjudde eya Buganda n'ozisanga mu matobotobo ago
bwegetoloola ngate sente wezikwatiddwa ne sindikwa ku district direct minister wa local government yali badonge sente za stinkira mawanga gaffe agasoka the states 13 tuina nkole yatwegatako mu akagulwendo mu ogumu mu olwendere tolo ne jamu akagulwendo twatuka na tolo lwenda mugumu ankole lwenda lwerere ankole nedda ku lwenda mugumu ne tuddako kye tuyita eastern lwende 3 ne tuddako kye tuyita kigezi lwenda mu 10 ne tugenda ku kiyita west nile ne madi lwenda 12 ne tudda ku langona akyo lwenda 14 omfuna bulungi ne tugenda ku kala moja lwenda 2 mu 6 ne tusembyayo dokita hebwa lwenda 3 mu 6 ntegeeza bunyolo omfuna bulungi kakati mu state 13 ezo buli state yali eyina obu administration yayo mwetambulira mu kifo kya tuterawo decentralization gye baatuleetera baali badde decentralization bakyusa ntudda mu federal system ekintu ekigaana nti ebuyungu eritugattira awamu nga mawanga ga njawulo Uganda ffenna wetuli mu state 13 central government mu federal system yali badde ekutte sente ezo ng'esindikira mengo mengo n'ekwata sente zaayo mu bungi bamu butono ne disseminating ama districts gayo gerina yoke nyine ne yirabirira amasomero engudo okusima kwa amazi okutambuza kwa masanyalaze ne bisigalide ezentaka tulizo nozo naze tulimu te wali abye college ye federal system nkugira system number 2 government yali badde sigazza vunanzo busoloza misoro ngabwayo eyo revenue yonne yetole gwanga Uganda na yengo omusolo gwe gugabena kusinza ku population na musolo gusinga kuva mu kitundu ki dwache sente za Buganda zigenda zizimbe kala moja ngaba na Uganda embera bali mumbi abaganda lwache zange zizali badde ziva wano zigenda zizimbe 10 mutunulire musolo nga bwe guli oguva mu 10 obalango oguli mu mba musinzira okuzza percentage ne imiza ekigambo government etolebweko esente zide 10 okusinza ku musolo gwabwe ngaba gutambula government nilioketeka we nkula kula njeji tekamu. Neji yamba kono kutambuza makubo. Nti tutademwe kutuwa kwe gwanga lino. Ngabwe tulimu region zizino. Region zigabanemi ili mjetu gendo kola. Ngabwe region inabwe gendo kwezimba. Nge yamba kuchigambo Uganda. Government yalba desi gaza penal code. Eyo gira kumakomeda. Obuinza kusigalibu wayo. Ngabwe okolo musangu no good ya government. Nga ino kufuna na nge kutuwa penal code. Customer yo nama teka gali mkustomale. Gadirobu wangwa buwafi. Duachiga shumbana vayavu mefa baganda. Nga tutunula butuba mu federal system e Buganda je bavumide je bakusibira mu custody eyo tovayo jakana nadubwe nakira nenjaga nende tejjalire nengenda mulango bwe nkole ensobye yele walango bankwatira wa lango bwe ngenda mbunyolo ekijulize nyu kutega nti bogenda mu Efeso we sengo mu Efeso bogenda mu basuli kole ensonga ye mune mbagalatia dwachi babuza Kristo bali okeba kusembeze soko absorbing empisa Number 3 government yesigaza kye tuyita ngo jeko bank chi togede ku bibiri omusoro ogusigaze yes amakomere gasigaze police ejisigaze prisons ejo njogeddeko etwale ekintu ekyo kusatu system wene badde kolebwange ya parliament system bameba parliament lukunkumule tulino luli mu parliament lukutulwemu ngaba tuganti bantu basinzira mu kalamoja eyo state number bano basinzira mu West Nile na Madi state bano bava mu Langona acholi state ono Ankole state Toro state Central region je tuita Buganda region as a nation na yo state kubwayo bameba parliament omujuzo gutuli wali mu parliament baguchuse bateseze mu bitundu byabwe member of parliament yetagiba mu gwanga Uganda yali badde bayitaga ba member parliament kulwe nnyo nga bachikira region zebo bali badde tebawula na nsanvu kubanga bali badda yeri bitundu bya government ere sente sigale chazilina esa soba member parliament ro kulwa state ye gwange tugatira awamu unity in diversity na ye wano Museveni ne bwana abavudde kongo muganda ze kujja konga mutegevu ngatalina mbintu bisatu talina mawanga talina dini tatunulya mukwano wabula gobera chintu chimu individual merit ajasto bulo kuzimbe gwanga aligatte nebuli anajjajja tunulira gwanga lye Museveni yavudde kaba nanda batwisiza bubi katubasa suze asoka basa sula ate naye gwanga lye bwalikuza nana avako tudde mu kwesa sula bwensa sula tujja egwanga tigenda kuchuka kale system buboji buza government che gwani it is the federal system tujitulire muntuula tugattabiriwa
biliwe bidde banna Uganda biliwe bidda mu state sizaf bino bya COVID-19 tewali kutte sente zone zijja tubuuza state kye kyasinze okuba mu COVID nti Buganda ku mwendo gw'obumbi bwe tweola bwali bwenkana kinti bwe buti tuweleze mengo sente za yetu nule ndwadde egenda zikola ketya Government nesigala mu kulonda n'okutunulira kwa budget kwabali wadde batambula batya yes audit bwachi bukere encha gwe nobanga gwe buli kimu notunula ng'abalala alunde nti buli agenda okujja ajja tunula stake eyo nga gyalaba nti yeekola bagashumba tebaali badde na anywhere we balabikira abagwegwenyufunga abo bali badde eringa mbuuza nti oyogerangaani naye olwokuba Museveni yakima nti nebo batadde federal yatusibako ya East Africa East African Federation ajogera mwaji manyi muki lwaki ayogera ebyo kubanga akimanyi bwe bata federal system mu gwanga Uganda omunalonda talina stake mu kitundu kimwava balina kusibira Buganda kubanga Buganda lwenda mugumu ye yabasembeza n'ebifo byabukaddemu byawano Buganda banaalinnya bagende Rwanda nebeetuukayo federal system kizibu tejja kutuuka gondaba ya East Africa nkubuuza wava mu East Africa kitundu ki ayinza kinyonyolera lwaki ontwaliri ku mpamvu ate n'okukina ekituufu ekiri onondeka waawo kale system we wenebe tunuluddwamu kyetaaga kumukulembeza agenda okuddako n'ono muto wange Bobi Wine kyentero mugambe ebbanga lyonna teyalisanye kunoonya kalulu yali sizza manifesto ye ng'agitambuliza mu bintu ebyo n'abalaga nti z'okuwangula kwange enkola eno jja kubema z'otteekebwako omukono ngutaddekera n'ow'omulamuzi ngutaddeko omukono nti system bwe tuwangula eno yeekola constitution netunulamu amateeka agakyasinza okunyigiriza gonna amafu netugaza ntugaa nti bwe tutunula amateeka gano gabadde ganyigiriza nga gali ku ludda lumu abafu bwe twetunula mu constitution yaffe amawanga gano agebaasibaga muno gasigaza kiri by bus oba nationality yaabwe naye nga sikkeera kyaggamba nti ba aborigines n'obutuuze obw'olubeera mu bano tububaggyeko tojja kweyisa bubi ng'oli munalwanda wa wano n'oŋŋaa nti nakutunulira ng'oli munalwanda ng'ate Rwanda we wali Ethiopia gyeri gyemwava mbatikka mbaza Isirayiri mbaza Ethiopia buno bukojja Isirayiri kye kika kyammwe Kenya bwobanga gwolesa ejjali ddayeeri naye twatudde mu nkola etunulwako bwete mu UT in diversity etuwa ekigambo federal system ebuyungu erimu nga limu amawanga agenjawo naye nga buli ggwanga lisobola okutunula mu byalyo ne libyekolerako kyekinyigiriziza mmenge ebbanga lyonna kubanga n'abali emmengo batunudde butunuzi bwe bati mayiga talina kyakoze yadde neki Buganda endagaano ya 1905 mwetaano etuta byaffe kwe bali kubabulukira bano ba Museveni ne bakawaayo akawumbi ne katuulaawo ne katunula bwe katyo ebitigale tuli birabiraawo nnyumba yo Buganda ezitewa nnyumba yo gwe mayiga ebyo byetaaga tunulamu gavumenti tugitwale mu sisitimu ki awetaaga okulongoosa gavumenti buli kika kisobola okutunulwamu nga tuli ku equal share of the cake nkiddamu nga tuli ku equal share of the cake bunyolo lwaki amafuta gawo gye gali wali badde gwasembayo gafunamu n'oba n'ebitundu bisatu nga gafusibuka wamu mu federal system mwali badde gavumenti mugiwaddeko ebitundu abiri mu ebi kweyimirizao nga gavumenti kubaka gambo gavumenti kaba katono kanyweza system na nkola gavumenti yasigaza amajenti ye tugalabira tutya tusinza kusiteke na musoro guva mu Buganda naba nagayingira obungi bwa Buganda bwe bune population kwe tujjo sinza kuteka majenti Buganda lesa abantu 10 abstate endale dako nti lesa lusanvu mu 5 state dako lesa lukaga state dako mpaka lusembe ku kalamu je tena na we labikira tereteya abantu 10 dwachi gwe musoro guva gusobola kulabira aba majje balina na yo lwalira amaje gonna police banaluwanda berere tubuuza basibuka wa mu gwanga Uganda stake yabwe eriwa eki tubuuza ekyo kubiri kulongoosa lwaki mwemweka n'ekirese bizibu okimanyi nfuga kuba na system nfu eri gwanga erikula tewali sanze bino bigenzi genzi not at all kale bwe tunewe kitibwa mayi ganga ali eyo Uganda kontiko tafali nuga nti Buganda kuntiko eya olinya buli nyamuti noga nti guweddeyo oli ku Buganda kuntiko ya kulinya walusozi Buganda kuntiko kukawansi mu nyanja kola kutya obogera seeza ku nyanja kulinga yato nje ye ntiko badendo za Buganda kuwedi system yetekeddo kuddamu kubira lidi addressed nkugambe baloya abali emmengo
bali badde ba makuru nnyo singa batunye nyingo namba musanvu eri mu kigambo pate ya NRM negative redressing all the errors committed the past regime 1962 tutandikirawo mu kigambo Uganda kitugatira awamu abaffe tuddemu tukolene ku ndagano ezitaliwo kubanga bannayuganda bonna bonna ne nkusomera bubajja teriali nandagane tusibaga mu kigambo kyawamu teriwo ne tuna unifying out team unity in diversity nga temu na Rwanda bwa jata sogga baganda ba aborigines asogga bana nkole ba aborigines asogga te banyoro ba aborigines basoga gwo munandu atalina na trace mu kigambo Uganda omugwira gwameze sisi nawo tondewo bwakabako bubwonga businzirawo kali wano system iyo nete ko kuchoka ebe ino kuge kigambo unity in diversity ne kijjo vamo kigambo federal system oba federal governance egendo gatta egwanga Uganda ngateliko bwananyini teliko stake ki au kitwogerako gashumba ngabo ebisoso nkole ebikalu bali badde bali wala okusembera ku mugati wano kujanga abulukuka kale mukulembeze nana jjo kwesimbawo atunulire nnyo ebirowoozo ebyo abitunula mwatya eggwanga esobola okuba nti tuli mu mbeera etagenda kukosa nfuna bulungi kyo kye nsobola okubanyonyola naye federal system tuba tugisomesaako yeetaga okuba topiki yayo nga lunaku mbasomese federal system sawes buli kimu kiggweyo nga kyateekeddwa okutambula gavumenti esigaza buyinza ki abannansi tubana buyinza ki tewaali uli dono Museveni kutuba ejjagalirako keera nkya n'agamba ng'asindise kano akaana akatoka mayanja sam tonnaba na kuweza mannyo ku mukaaga gw'okulamu bibuno ovuddeyo ga nti ettaka lya gavumenti ya Buganda oba ettaka lyonna gavumenti eritwale jjajjawo yalina ttaka kiri owaayo gwe mayanja sam kwaba akuwadde obwa minister state omuto ng'ate gwe mayanja gw'oyogera ebyekyana ekitonga ebyo Minister Mulamba ebyo tetwali bisanze Museveni agatwale kutoka ligambu ya Uganda government ya Uganda linataka yali jjawa oliyagala okutwala tetwali tulima wa demo state season naye tulijjayo ali tulage government ya Uganda nchiddamu government etalina ttaka nebyo byeyatuwangamya mu muzungu yali atudde tebisasulanga bandage yakenda akali ebunyole wamwe nakanana akaliyo neshikamoza 15 ne 12 eziri wali buze ekibuga bye mwawa buga Uganda yawamu nga biva nkole oba bunyolo teri babinda ge bye Toronto akenda kako kati ka Buganda ka Uganda tukaba wadde lango nacho ina mu mukalete woshi mailo ne madi mukalete ne karamujja bakajijjeko nga zonnazo ne takeryo ngabo eri mu Buganda bali lemedde bano ne eri gye riri bali bawa gye riri eto kisoboka dwachi mukamba ate Kampala eba Buganda ya fenna Buganda ya fenna nga gwosibuka wa nkole jojo kugani anti Buganda ya fenna nga ne bali ba aborigines bakimanya abanankole banansangwa nti gwanga Buganda we lili ne byalo nabo bali ne byabo mu abana Rwanda baba yinge mu muleso obuzibu ne kirungi nti tubaawula era tuenza kwewangame mu nankole ne nganti a omunankole wadda mukwano gwa Muganda wadda abo nabo we bali yes gwo kufana waganti kifana kimu kya sawansekere naye mu 7 mwawukana abana Rwanda kuba nankole bali mwawukana neche tubanonyamu kukyusa mukize ensobi mukasira kanunga zikyaliwo tuzirongosa tutya tuzijjewo kyekikulu so sigamba nti oyo atusosola tulongose ensobi ezo ekigambo yonte in diversity kiddewo federal system oje tugabana obuyinza mu gabana ennungamu okay yes kakati eranga kukyali kwekyo kyetaka olowooza eno bill Miiro akenda. Kagenda tutu sawa. Ekintu kyotekeddwa okutegeera. Ekintu kyonna kyonna ekiyingira mu buwangwa nga kikula kya muntu kya buwangwa. Si kyangu kya kera nkya n'oganti ojja kuma tuke eyo ove mu ssubi ng'omunya. Obatikire kibatike ne oba okozeseza ba kitundu ekyo bennyini. Batuka ne babako we bakoma. Nga mayanja Sam, minisita oyo. Museveni bw'aba anoonya lutalo lwa kumutwala nga yakoowa dda nga tayagala kuwaate munnalwanda munne obanga ayinako ensonga egamba nti bwe mba nvuddeyo nseetaga muntu yenna addawo mu mbeera bw'eti alemere ku ekyo nze sina kyamugamba kirala ekkubo erimutwala weeriri ye yaba ali ekubiddeko ennyini
nga tewali omulala ennagwa ajja kwekwasa. Ekigambo ky'ettaka mu Bwakabaka bw'e Buganda si kyangu kyamannyo wenu kukeera nkya Museveni nga bwoga. Nayogera ne Nadduli nga tuli mu nsiko ne mutegeeza nti ebintu byemayiro eno si bituufu. Si bituufu ng'ettaka baali kuba livankole livaawa. Abaffe musaayi gwe mu kika kya Wano olina guliwa okutulaga ekugula nti wayi si bitegeera. Ababiriko abawangaliddeko nga babitegeera. Byaterezebwa dda 1928 ow'ekibanja n'atula atya kuwa ettaka. Gwe ate gw'ovaayo oyise mu kasa mu mayanja. Akakwambaza sookisi kw'oyagala otutegeere ky'otugambe nti ako kategeere ennyo ku bya Buganda. Nkoleye mu nnya lya Katonda. Walijja Kabaka atalimanya Yusufu aligenda okujja mu nnyukuta egamba nti ekitale kimu eky'obwojjo bubiri ekitema ku lw'obutuukirivu n'obutali butuukirivu. Nabwe kityo mba mukyalowooza mu ndowooza ey'ekyana ekito n'okukera enky'okugamba nti mulina obuyinza bungi n'emmundu mulina nnyingi mbalire mu nnya lya Katonda nti mukyali bato buto. Muddemu mwetunulemu nga mmwe abakulembera olwaleero Abannalwanda. Mutunuulire nti mbeera kyetuleka nga naye Museveni bw'oba ogenze tusiga tukyali balamu nga tukyasobola okusaavinga. N'omukuya nga Buganda bwe yatwerowoozaako emyaka 12 mu ogumu olwaleero nereka emmayiro akendako nga kabaganda abaliddawo. Mukalazaawa. Kemutewadde enkole. Amasimu gali tugaggyewo. Kaakati mwebyo ebitambula mbakakasa bukakasamba mbategeeza. Museveni ekigambo kikwatagana ku mayiro akenda oba kibayita mayiro mu Buganda ekyo bakinyuke. Bwe banaawalaza empaka nze mbabiddeko bubizi nti tebalina gye balaga okujjako beekusimidde kabasa kaabwe kakweziika mu binnya. Bwe babeetaagayo ku lutalo olw'okubiri olusinga ku lwa 1996 batandika olwo lwa ttaka lwe lujja okubajjayo. Nkubuulira dokita by'ebyo